ensonga za mwami update zikyagenda maaso n'okubeera enzibuzibu nabagambye kegulo nti mwami update ono Segirinya Muhammad MP elect Kawempe North okuvali aba mukomera yasibira mu ddwaliro bagamba nti abadde alina ekiddukano ekiddukano nga kirimu n'omusaayi mwabasi wamukitadde ayise ntw endowooza bano abamu bamwetolodde bagamba mbu ayinza okuba yali obutwabi kibiki abandi bagamba nti munaye olw'embeera gyabaddemu ekitaya nga sinnungi emuviddeko kuba nga alwala nayisibwa obubi okumanya embeera yongedde okubeera enzibu omukulu ono mwami update ntegeddeko nti abamwetolodde omuli baganda be famire n'emikwano gye balabika bali mu nteekateeka zakumutikka kumutwala Nairobi agenda asobole okuba nga afuna obujjanjabi kubanga embeera sinnungi omukulu ono Mr. Update Segirinya Muhammad era nga anytime from now bw'owulira nti ennyonyi yasituse nga Segirinya ali Nairobi tokyewuunya nnyo because yandibanga ye plan era ye nteekateeka eriwo omukulu asobole okuba nga afuna obujjanjabi nze kinnuma kiri just kimu bannaffe nti Uganda ne Kenya tetulina nnyo njawulo eryawo nfena lu Mr. Africa lwaki temutuzimbireyo ku ddwaliro newe eribalimu kale nga lyakusasulira ng'eddwaliro eryo lisobola okukola ebintu Aga Khan Kenya byekola ebintu Nairobi Hospital byekola wano lwaki kati abantu abatali ku level za mwami update kati baffe tunaalwala tukole tutya tugenda fa bufi mane mutuyambe gavumenti ya kuno Museveni president ne bookulira ne banno musooke mukendezeemu okulya kusendeza ffe mutuzimbire eddwaliro nga liri ku level nga amalwaliro agali e Kenya newe libayali waddwaliro mali muzimba okuba entebe simanya alubowa kabowa eryo limali mwogerako limwasenda ettaka sima bilioni ne bilioni zesente temulizimbanga nawo 5 years mutuyambe kuzimba eddwaliro limu eddungi nga lya VIP kale abantu balebe kuba nga bagenda Nairobi abantu bajjanja bibi wano bwe ba temulina sente mufune investors embe eddwaliro libere wano Kenya situleko ku balwadde bange baitake Uganda oba Rwanda ne buli alwadde Kenya buli alwadde Kenya panaye this is an East African country Kenya imagine naye lwaki tubeera mu embeera nga buli alwalamuko kiki Kenya kye tusinga ekyo tetuswa kukola kiki because bebali nti bagagga nnyo fine bayinza okuba ekonomi yabwe yamaanyi ko kujyaffe naye abantu abali Kenya levels ezimu zibeze bali munaffe tufena tuli mu kirasi yem kati lwaki temutuzimbira eddwaliro ne mutuwonya ku mbeera embi bannaffe tuwabakkiriza sente muzirya muviemu kukola enguzi eringa nguzi temufa ku bannayuganda temukola ki naye mutuyambe mukwate ku sente eziriwo muzimbe eddwaliro limu lyetagisa omwaka gumu n'ekitundu lizimba ne liyimirira muliyimirizeyo mugandire eddwaliro atalina miliyoni taligendamu tujja kumanya naye okusinga okubanga ate buli alwaddeko kati gundi buli gwe bagira Kenya ne muve serious namu ate muli mituswazanga bwe mutyo omuntu ogati yagenze India kiwulikika oba London osaso kitegeera nti yagenze kubunyanja obuli extra nini wale Kenya tubanga Kenya tujesigamye ko mbujanye buli alwala mukati agenda Kenya ba BMK bo namba tute Kenya bajanja kiche kire Kenya wachitali wano tetuina masomero gasomesa basawa abo tetuina sende zinza kuzimba duali leryo tewali taka wanaula itaka muli wa ekoni azimbeke chivuga bidi ya satu lwachi temufu na itaka wano yika chikumi mwa tano kari ni muzi saki se eguni kari wate mwaga alizi imamu simu wa musento mulizimbe wame jemuva abantu bamenye tutsove ntugenda kembala neba tujanja ba obo chitegede ne muzimbe duwa liyo na mlemu kutuswa zanga we mutyo buliana lala nagenda nga Kenya kari nze wasomanwe